kale njagala okwaniriza gwa tulaba webale nnyo webalire ddala nze Ssaalongo Lusiba programu enkuluze buli lwa Sande sawa ziba munaana ate bwe ziwera muwendo olwo tuba tunnyuka programu enkuluze bingi ebibaamu mubaamu okumanya ebyafaayo bulombolombe ennono n'ensonga endala nnyingi nnyo okusinziira nga bwe tuba tutunuulidde twagala okusaasira abafunye ebizibu ssabbiiti ebanene nnyo gye tumala nga situuliziganya ate namwe abafunye ebirungi weewaawo kabambaggulu tumwebaza okubeera nti abakwatiddeko bingi ebigenda maaso mu ggwanga ebitambula naye ffe wano mu nkuluze tweyama tetujja kuba tukuwa ekyo ekisinga obulungi program ewedde twatunuulira ensonga nnyingi nga tuli ne jjajjaffe omutaka Kayiira Gajuula omukulu w'ekika ky'Embogo obutaka buli muggulu mu ssingo naye nga ekitundu kino ekyokubiri tukwaniriza nnyo era tugenda tusinzidde wano ku mbuga ya jjajjaffe wano emutundwe bwe tusinzidde okubeera nga tukuweereza kale no sijja kuluyisaayo nsaba jjajja akulamuseeko ate oluvannyuma tutandike emboozi yaffe bannaffe mwenna abatulaba eyo bazzukulu bange bazzukulu ba Buganda nemunywanyi gyaffe gyonna egy'omukago mbalamusiza nnyo okusooka njagala kubabaza ebyo byonna bye mukola naddala emirimu gye mweweereza egibagattako ate egigatta ne ku ggwanga okutwalira wamu njagala mu ngeri y'enjawulo okukulisa ennyo abaami abafumbo n'abakyala baabwe abaali ku ssabbiiti yayita nga bajjukira olunaku lwabwe olw'abaami abafumbo era n'abakyala abafumbo ekkanisa y'emutundwe mwakola bulungi nnyo mwakolera ddala ebigambo bye mwabuulira enteekateeka zonna mukama yeebale eyabayisaamu obulungi era sirema kusaasira abantu bange bonna nasawuddeemu mutono wa Mbogo nasi wa Mbogo abalwaziza abafiiriddwa ali n'abo abagonvu katusabe mukama embeera gye mulimu ey'obuyinike n'ey'obukosefu asobola okubeera ng'agibayisaamu mirembe kale tweyanziza nnyo tweyanzeege bw'atyo jjajjaabwe abalamusizaako nga tetunaba kutandika mboozi mwenna abatulaba kikulu nnyo okubajjukiza puroguraamu wakula ennume ate omuntu alaba puroguraamu enkuluze wankizo nnyo okuwangula ekyapa kya Kirabo Property and Construction Services kubanga puroguraamu eno enkuluze tujjamu ebibuuzo bingi nnyo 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 okulaba nti gwe ataali eyo naawe owangula ekirabo ebibuuzo tebiva wala nnyo kale nno mwettanire okulaba puroguraamu eno bingi bye mujja okubeera nga tutuuka okubibabuuza nga mubisobolera ddala kakati ayagala okwetaba mu puroguraamu wakula ennume omukisa gukyaliwo jangu wewandiise katuku muganzirwaza ku makaga Delta TV ne siringi 300 oba si ekyo kola ekintu kimu kwata essimu ogikubira Kirabo Property and Construction Services bakubira obagambe njagala kwewandiisa mu puroguraamu wakula ennume abo butereevu bajja kubeera nga ffe batulagira tukuwandiike okusinziira ku nteekateeka yaabwe ffe kasaba n'atulagira nga tukuwandiika nga tusasudde wadde 10 kale nno ebyo ebintu bibiri byonna bisobola okukuyisaawo ne weetaba mu puroguraamu wakula ennume tugenda kukoma okuwandiika ennaku z'omwezi nga mukaaga omwezi ogujja tujja kukate tukyawandiika kati atejjukira puroguraamu egenda maaso buli lwakubiri n'olwokusatu etandika saawa 12 okutuuka saawa 2 kati kiki ky'olina okukola gwali eyo bw'oba muwagizi osobola okutukubira essimu noti 752 noti 239 n'otugamba nti nze eno ninayo ekirabo bwe kiti mujje mu kikime mukiwe omuntu bw'ati mukiwe namba gundi mukiwe gundi puroguraamu esobole okubeera ng'etambula bweneba erimu ebirabo wamagwe ne bannaffe abagyetabyemu tujja kuba tubagaseeko ettaffaali ddene nnyo ssabbiiti ewedde twatunuulira ensonga ez'enjawulo nga zeekuusa ku bwakabaka obwa wano mu Buganda olwaleero tuzze n'omulamu ogugamba nti amaanyi ga Kabaka n'abataka mu bukulembeze bwa Buganda mu nnono ndi ne jjajja omutaka Kayiira njagadde atutemeretemere kubanga obukulembeze bw'obwakabaka buviira ddala ku mutendera ogwa wansi ku kyalo ku muluka ku ggombolola ku ssaza n'ojjira ddala mu bitongole eby'enjawulo eby'obwakabaka bwa Buganda
ate oba oli awo tujja kwekanga nga butwaliramu ne bakatikkiro b'ebika obwo bwe bukulembeze obutali bwabifundikwa kati obwo bwe bukulembeze bwe tugenda okubeera nga tutunulira abantu bangi naddala ennaku zino mulina ebibuuzo bingi nnyo oli n'abuuza nti bannange omuntu afuuka atya ow'eggombolola omuntu afuuka atya omutongole omuntu afuuka atya omwami wa Kabaka ebyo byonna tulina ejjajja omutaka Kayiira agenda kuba atunnyonnyola n'ejjajja nga tonaba kutunnyonnyola programu ya sabiti ewedde nafunye obubaka ne bangamba tinaye kaakati jjajja ava atya ku mpewo n'atayogerako ku nsonga z'emugulu ensonga ezo zeyandibadde ng'atandikirako kaakati n'olw'ensonga eyo jjajja soka twogere ku kika ky'embogo mu bufunze kiki ekitambula mu kika ky'embogo nga jjajja awo oluvannyuma tugende ku mulamwa gwaffe nianza nnyo ssebuku kakati abazzukulu baagala okumanya emugulu gwe bafaanana mu kiseera kino ndi mu kuteekateeka mbuga era abamanyiiyo embuga kwefaanana ab'emituba bali mu kaweefube okulaba nti embuga y'emugulu embuga ya Kayiira yonna eteekebwako bbugwe era buli wa mutuba yena omutemwa gwaleeta buli kumpi buli mwaka naye ssentebwa b'emituba jenu kyakoonye yavunaanyizibwa omanye ekizibu muti nemubika mulimu abantu nga eno muweereza mukulu wa mutuba nate nga ne mu gavumenti aweereza kati oyo ssentebe waabwe yabavunaanyizibwako era batuula enkiiko zaabwe emirundi esatu mu mwaka ekyokubiri ndi mu kuteekateeka okulaba nti mmaliriza ennyumba y'embuga era we njogerera ennyumba nagimala okugisereka lwakuba abazzukulu bamanyi okwe nkolere ntya balina akasoobo kaabwe tebawagira bulungi beebuzaabuza naye embuga nagisereka era njakwebaza wano ku mpewo muzzukulu wange Sara Mulwana Nankabirwa yasobola okumpeereza obukadde bubiri ne muzzukulu wange Aran Shinubi Senkatuuka n'ampeereza akadde kalamba ku mulimu ogwo n'ekika kyonna kimpeereza obukadde busatu miliyoni emitwalo ana mu etaano mbebaza olw'okudduukirira okwo naye ng'omulimu kumpi gwamalawo miliyoni ezikusoba mu kikumi mu abiri naye ezo ng'ekika abazzukulu baze basobola okumpa naye senga bonna nsaba omulimu balewe gundekera omulimu si gwange ng'omuntu omulimu kitiibwa kyammwe era wekirabikira era mbakubiriza buli ali eyo miliyoni kikumi mu abiri yeekolemu omulimu ne baleetayo miliyoni ttaano n'ekitundu musobola okubeera nga muleeta tulabe nga tugira kuba wadde nabakola ekyejo ekyejo nsaba kiveemu kiveere nga tukwatira wamu kubanga ekyawamu kinyuma okusinga okujja okulambula neweekubisa ebifaananyi naye nga tokoze eki toleese mpozi mwabwe era mulimu n'abazzukulu bange abasobola okujja okukiika abazzukulu ba Kikonjo nabo baleeta abazzukulu bange aba Mutimba mu Kitimba nabo basobola okudduukirira ku nsonga eyo era nsaba n'abazzukulu abalala basobola okukola engeri eyo basobola okuvaayo ne badduukirira muzzukulu wo Nyanzi ali atya Nyanzi eyali Katikkiro gyali kati ali mu mwanyi ali eyo mu Kirumba mu Buddu era emwanyi azikola bulungi ŋŋamba muti afuna ekiwerako kubanga ali mu nsawo bibiri naye nsawo bibiri temumulumba alinawo kaalina kumpi buli lunoga olaba nti kizaamu amaanyi wadde nga n'emirimu egy'ofiisi akyagikola bulungi tulina enkiiko buli luvannyuma lwa mwezi gumu kubanga twasalawo mu nti olw'okubeera entambula nzibu tubeere nga tubuuka mu mwezi kati nga tuli
miezi ejensu usuba ogwensu bantegeza jano gatonya nentegeza mulimo ogwokusatu ogwokutano ogwomusanvu ogwomwenda kati oluddako olusembayo gubera kwa kulamaga emuhuru era nsubira mu nti mu sabiti esoka mu dese abazukubona okuvayo na n'abajjwa n'emikwano gyaffe mujje tulamage ku olwo okulamaga kw'omwaka guno bazukubange aba Seventh Day be bagenda okutukulemberamu mu kusaba n'okusinza ate n'okwebaza Katonda olw'ebyo bye tutuuseeko mu mwaka guno 2024 ati tusabe Katonda 2025 tubeere nga tutambula bulungi nsaba nti ffenna tugoberere era tweteketeeke bulungi sentibu w'amalama gano Haji Arahaji era Sheikh Nyanzi akubiriza buli wa mutuba buli mukulu wa nda buli mukulu wa mpya ezeetuukira omutema gwe baamusalira alabe ng'agukola ki agutuukiriza so okubeera nga tubeera n'enteekateeka ennungi ezisobola okubeera nga zijjayo ekitiibwa kyaffe ali n'okwongera okumanyigana n'okwongera okumanya ebyafaayo ebikwata ku kika kyaffe mu bufunzi yenalowooza nti buli wa mukwe alibadde abimanya naye mpozi mu nnaku eza bulijjo osobola okuba nga mukulamaga tojja kusobola n'okola enteekateeka olina okunfuna n'oŋŋamu nti jjajja n'ali agadde nkyaleko ndabe tunyumyemu ebyo tukola nteekateeka nitulaba mu makkati makkati ga wiiki n'ojja netuba nga twogerako naawe era nenyumya kale tweyanza nnyo tweyanza ege jjajja webale nnyo webalire ddala Henry Modern Drinks oba erinnya lyo nyenje jjajja nyenje erinnya lyali lyambogo ndowooza kakati saagala odde mu kwekwasa yeyangambye akola juyisi ate sponsor waffe muwakulu ennume kati weyalabye program nanga nti jjajja alimba singa atuwaako n'ebifo emuguru kakati ndowooza ensonga tugikoze bulungi ate oyo naali agadde ndowooza nga bw'alina kyakola kikakubaaba embogo tali omu abakola juyisi bawerako waliwo neddala usi aliyewandegeya naye wambogo okugjako olwo ku malamaga ne basala ku miwendo gyabwe abazzukulu ne banywa juyisi ku muwendo ogwawansi nalwo ne bawongera ne bakola n'akalango muna akasasulira ne mujja ne mutunda abantu ne babayiga tebanaaba n'emikolo baleme kuwampampa kugenda mubikabirala bajje babawe mubawagire babawagire n'olw'ensonga eyo nammwe abali eyo naddala oyo gw'ogambye nyenje ajje aleete juice abantu basobola okubaaga bamunyumira tutandika tujja ku lwa mukaaga then n'oluvannyuma ku sande nebeera entiko kuba ku lwomukaaga tubeera mu kutematema byetuyiseemu mukulaba amagezi getusobola okubisalira tusobola okubeera nga tetwongera okutwala ekika kyaffe maaso kale tweyanza nnyo tweyanza egegwatulawe bale nnyo webalire ddala nze Ssaalongo Lusiba programu enkuluze bwetyo tutambula mpolampola bwezinawera saa 9 tujja kuba tukusibula kino kitundu kisooka ne jjajjange mutaka Kayira Gajule tutunulira ensonga ez'enjawulo kakati jjajja omulamwa agugwo mulamwa ngwanjudde twagala tutunulire omanyifu eyo gye tutambulira abantu baba n'ebibuuzo bingi ne batugaa kakati ye tunaddukira wa tunaakola tutya ensonga z'obwakabaka bwa Buganda z'ensonga abantu abavuddeyo okuwandiika batono era jjajja twagala okwebaza okubeera nti gw'omu kati ku bantu abatuyambye n'owandiika ekitabo ku kwabyolumbe ng'ate okiwandiise mu ngeri y'omuntu owa bulijjo gy'ayinza okutegeera tuzze tulaba abawandiisi b'ebitabo bangi ng'omuntu awandiika ekintu mu butuufu nga naawe obikula bwoti ekitabo n'olaba ng'amaaso agakutte nga tokyabiraba naye jjajja yawandiise ekitabo ekitabo ekyo bw'ayogera ku ndeku nga n'ekifaananyi waliwo ekiri w'ayogera ku kitanga ekitawo ekiri w'ayogera ku kambe ng'akamba okalaba kakati abawandiisi batono nnyo kati weesanga nga kati essaawa eno obukulembeze bwaffe wano mu bwakabaka bwa Buganda okunoonya ekitabo nga kibulambika
nti owakasolya mu kika kyegundi alondebwa bwati atekebwatekebwa bwati oba gundi atekebwatekebwa bwati ebitabo ebyo tebiriiwo kati abantu ne bafuna okubagana empawa naddala ku bukulembeze buno obubatuukako obutali bwabifundikwa ko nze yenfa kikangende wajjajja Kayiira ensonga ajja kuzitemaatema ompadde omulimu munene naye si nze wenkomeredde ku nsonga zino okuzimanya naye mu bwakabaka kabaka n'abataka bakulu nnyo mu bukulembeze bwa Buganda kubanga beba okuntikko abakuuma Obuganda abakuuma obwakabaka era bebakulembeze abalambika Abaganda bebalambika abakulembeze ab'emitendera gyonna era mu kiseera kyekimu bebateekwa okusalawo ekyenkomeredde so si olukiiko olufuzi so si olukiiko lwa Ssaabataka nga Ssaabataka lutuddemu lwe lusembayo ku kyerusalawo kyonna kyekiba ekyenkomeredde n'ennaku zino twaseeseetukamu kati abamu balowooza nti Katikkiro ayogedde Katikkiro tumutuma butumi Ssaabasajja amutuma butumi ekiba kisaliddwa olukiiko lwaki lwa Ssaabataka olw'abataka naye mu kiseera kino waliwo okubuuka amakyo mu kusooka byonna nga tuddayo ku mulembe gwa Ssekabaka Kiyimba ensonga zino zonna twaziyitamu ne tugamba nti Ssaabataka ateekwa kukola ABCD omutaka oba abataka tuteekwa kukola kino na kino na kino nga naye tubikola munda mu bika byaffe ekisooka buli mutaka oba buli kika kirina okulanga kiweereza abaweereza oba abasiige eri obwakabaka eri kabaka mu basiige mulimu abantu ba mirundi mingi nazzikuno nga embuga si nnyangu era weesanga abantu bangi baayitawo naddala abaweereza abaali mu mbuga z'abataka weesanga nga omuntu aweerezeddwayo nga tali mu ddala mu bigere ebyo nga si wantumbwe wa kika ekyo naye nga olw'okuba nga abadde wano waka abadde alunda nte abadde alabira kiro kyambuzi abadde alima mu lusuku n'olw'okuba nga yali amaze okunyikira n'okwambazibwa okufaanana nga mmwe bamuweerezanga nagenda n'aweereza Ssaabasajja naye eyo mu kiseera kino ate abantu abamu baga gundi afaanana bwati gundi afaanana bwati edda tekyakolanga kubanga mu lubiri si bwangu twabeeranga wangu naye lwakuba ati omulembe gugenze kukolaki gukyuka ng'omuweereza okuva mu buli kika ng'alina akakwate n'ekika kye nibaweereza betusinga okumanyako mwe muli abambowa oba betwaliisa abasirikale mwe muli abakola emirimu nga egyenjawulo okuba buli kika kiina omulimu ogwakyo kakati bw'oyogera ku kika ky'embogo tulina obukongojja tulina abaggazi tulina abasenero tulina abazaana kati abantu ab'emitendera egyo kati weesanga nga abakongozi tuvunaanyizibwa kuvuga omulembe nga bwe gwakyuka luli twakongojjanga twakongojjanga bukongozi naye kati n'emmotoka tukolaki tuzivuga ne tubeeramu kati ng'ab'envubu osanga nga omukyala omwami ayala obuli bwakabaka ate n'okugolola engoye za kabaka ng'ava alina kuba wanvubu mu kika kya nvubu ng'obwesigwa obwo bwe babulina kati kabuyonjo nga weesanga ekika kya ky'omusu omutaka muyingo nga mwe muva oyo akolaki avunaanyizibwa okuyonjo zonna nga zibiri ng'era kabaka amwenyumiririzaamu kubanga
yakuuma ebyo era nga gy'abeera n'ebintu bigenze bikyukakyuka ow'ennyonyi nga be bavunaanyizibwa kukuma omuliro nga bavunaanyizibwa okubeera ku byoto okulanga omuliro okola ki gwaka n'abalala n'abalala nga buli omu alina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo abantu abo baalondebwanga okuva mu mpya zaffe nga omanya muntu ennyumba ya gundi omwe munaava omuntu gwe tuweereza nga basinziira ku nneeyisa ye nga basinziira ku busobozi bwe nga basinziira ku mbeera eneeweesa ekika kyonna awamu kubanga buvunaanyizibwa kati nga bwe waliwo kati mu kiseera kino ebiriwo senga ekika ekimu kati tukiyigga buyizi olw'embeera ebeera nga tetambudde bulungi n'olwekyo abazzukulu abataka nga mutula mu kika kyo n'abaana ba abamasiga n'olukiiko lwo ne mmala okutunula muntu oyo taatuswaze taatuleetere buzibu nga ekintu kyonna ekisoba kiteekwa kuddira mmwe ng'ebika ebirala byonna byonna nga bibatunuulira abo basiige jjajja awo wennyini ku basiige kkiriza atulaba katusooke tuwumulemu katono nnyo jjajja alina ensonga enkulu gy'ayogedde nti omuzzukulu omu bwe yasobyanga oba olyawo olusi n'aleetawo embeera enzibu ekika kye kyavunaanyizibwanga butereevu nze Ssaalongo Lusiba jjajja Kayiira akyaliwo puloguraamu enkulu ze buli lwa sande 8:00-9:00 katuwumulemu katono nnyo tovaawo katukomewo.